Alright, yes. Oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wasaawo osubscribinge olikinge ateera osharinge stem osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga woba okoze ki nga woba ojabe nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandetaza okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso nate n'ensi endala bakozewawo ke bayita mini world buli lunaku omusajja wa Amerika ayongera okukuyiga bannange mu nnyambe bannange mu njoyini lwaki Iran tasaba bamujoyininga awo tugenda kutunulawo nnyo tulabe olutalo bwe luyimiridde mu ggwanga erya Amerika twawulidde nti abasirikale be bayita ba mugumugu babayita bafutu soldiers nakyogera mujja kulowooza baawano ne tugamba bano abayingira eddwaniro n'okwata kakebe n'otandika okuyingira firimu zo zoolaba ezo kati bino byebyaddala Amerika egamba oba kiki kiganye kati katuyingirewo twabadde tuli awo nga bagamba Trump agamba bwe naakuba ebintu n'embyonona mu ggwanga lya Iran yonna njagireka mu kkubiro esigale ng'eweddewo ate tuba tukyali awo Iran n'egamba nti nze ŋŋenda kuba kubamba ogoloze bingi byezzeekuba buli lukyo egenda egira nabadde ne mwannyinaze Fulfiga n'aŋŋamba yawagira Iran Fulfiga n'agamba byonna nga bigenda mu maaso nti Amerika erina ejjoogo lingi nnyo ewooza mbataddeko sanctions mbataddeko ki we yasinzidde ate ye muhoozi n'agamba singa Isirayiri eneebeera nga eri threatened okutuuka okuggwawo Uganda ejja kuyamba Isirayiri tewakirabye ate kati simanyi owa Fulfiga ne ame komanda andi kati yagamba ayagala bafuuke ebinye n'agamba bamulimba nnyo balagamba Amerika Remba agenda nakuba Vietnam balaga kikati ekyo kyekimuluma nti yakakizuula nti bifu propaganda yakola kinene nnyo okulowoozesa nti Amerika kitalo butalo era ekyo kyekibadde kiwenya Amerika amaanyi nga ekyokulwanyisa kya Amerika bali bamanyi invisibility tekiwangulikika Amerika bayogerera amawanga nga Russia omuntu wootuukako e Russia lwokkiriza nti nate eno nsi ndala nnyo naye abantu balowooza Russia nfu nnyo betulowooza Russia yijja maama balina ebibuga balina buli kitalo butalo bali eri tobanyumiza na kubanyumiza nti n'olutalo Ukraine gyeruli bali eri batebenkevu ensi mosike ya etenta bayina St. Petersburg eriki byonna St. Petersburg Vladivostok gabuga gali eri gagadde agakula ne gawola ensi ennene ekitagambika ne batusiigira ekifaananyi nti eri ennaku eyoza lumonde twali tuli used nnyo ku media zaabwe jukira tuli ku luzungu ate ne media ez'amawanga ago zaali tezituuka nnyo eno kaakati baagesiwadde Al Jazeera CGTN RT n'ebirala byonna kaakati abantu basobola okufuna information endala so kaakati Fulfiga abamutuufu Amerika abantu bonna baasuubira nti omusirikale wa Amerika yayongeddemu n'akantu koyagala owulire yagambye nti babadde mu kisiibo sitati keziwedde kati kali kabadde kasikintya egenda kujja kati mu lutalo oluli siriyasi ezo zonna strategy z'entalo zibeerawo nti ne mu lutalo lwa 7/19 bakiyita y'omukiipu owo abawalabu baalumba Isirayiri nga bali mu biseera bya Passover mu bikujjuko ne balyoka balumba Isirayiri so ezo strategy zonna zikozesebwa omuntu mulumbe mu kiseera wabadde tasuubirira oba wali at his or her weakest mwoba omulumbiro so ezo strategy za ntalo zonna kebavudde mu kisiibo Amerika nga tewangudde ekijja ssemu so kaakati awo ogenda kuwulira era abantu abamu weebuuza lwaki Iran ddala esigadde ekyaresistinga kyolina okumanya amawanga gano agalina shared history oba civilization babeera n'ekibagatta nti olw'eggwanga lyaffe emyaka n'emyaka tulina olirwanira Italy unification ya Italy yava ku bantu bakiyita risorgimento
Risorgimento nti bajjukira past glories eza Roman Empire. Lwaki Italy sigala nga ggwanga linafu nga teriri unified tutukize ebyaliwo. Kati ne Iran eyo bibagatta Persian Empire bajenyumirizaamu Cyrus the Great. Bumedi ne Buperusi. Ayaye Empire yali tegambikako. Cyrus yazzawo bana abantu. Ne Cyrus yali tegambikako. Ne kuddako Badaliyo Bakambesi Atazekisi bakabaka abaali tebagambika ab'amaanyi. Kakati obagamba otya balina okulwanira eyo heritage yaabwe. Kakati ate ogatteko ekya religion. Abantu abasinga batunira va kakati ng'eno e Uganda. Nti Uganda ojja kusanga omusiraamu wa wano, yes nga musiraamu, naye nga talina nnyo omukulembeze wa ntikko ayogera bonna ne bawulira. Yes. Nti Nakibinge waayogera olumu aboodi Kampala bayinza owakanamu. Naye kaakati eri olw'okuba population esinga bashiya, supreme leader agambye wagamba bamutwalira ddala nti oyo alinga bali ba 12 laba prophets ababashiya abaasooka. Bamuwa ekitiibwa, yes. Bamuwa ekitiibwa. Kakati ekyo kyokka olina wabanga obukulembeze obuliwo tabwagala atuuka ne yeegatta olw'ekyo tuli bashiya. Obushiya tulina okubuyimirizaawo, supreme leader ayogedde batuuka ne bakkakkana. Kati eggwanga eryo libazibu lyakumala ga breaking. So fulufiga mutuufu abantu bano balina shared history, civilization, balina ne fact ebagatta ne babeera bagumu. Nkuwulira. Kakati oyogeddeko ku kiri, oyogedde ku nsonga nnyingi. Abasajja America eno okusalawo okuyingira munda. Kakati kino ekirowoozo kino okusinza ku bannayisiri b'ebyentalo nange ate bwe ntunulamu, Trump ayagala ave mu lutalo luno ng'alinayo success gy'akoze. Nga muwanguzi. Kuba wawulidde luli yagamba Iran tugenda kwa energy infrastructure zammwe. Kaakati kubona ate yakyusiza nti ensonga ebakubya bwe mutakkiriza nti muli defeated. Kaakati okubeera defeated ayagala bakwogere bwogezi na mumwa. Tibanaye tuwanguddwa bwe mutakkiriza nti muli defeated. Tetubata. Ngenda kuba bw'otatapinga nga nkutuga bwenti sikuta tokoonawo. Kakati nate waliwo okubeera ng'omusajja akutuddeko, naye ng'omusajja ali eri naawe oli agamba sebo yogera nti nkuwangudde koona ku ttaka, yadde sikukute koona ku ttaka, nti yadde tuli wali kuba Iran balwana olutalo luno balinako emirembe ddala. Size entalo ng'eza bulijjo oba ng'olutalo lwa Saddam Iraq ne Iran luli lwali front warfare olwa Gaddafi. N'olwa Gaddafi nayo lwali kaleko olwali, naye wano nti Iran emu ku nsonga ezireetedde okusurvive nga balwanira ku peesi yaabwe. Ngera ne Vietnam bwe yakola nti Iran bo baakimanya nti America amaanyi gaabwe gali mu bbanga. It's okay. Ate tebajja kukuba ba civilian paka ensejja bavumirira, bajja kunoonya military targets oba arsenals zaffe ne bagenda bakozesa altitude yaabwe oba terrain. Abasajja bakozesezza ensozi zaabwe Zagros Mountain mu south awo ne Albus Mountain ne bakolayo ebibuga. Balina mashini ezisala ensozi ngaaki. Abantu bayinza okwoza nti ebintu bino byakulimba, naye singa olaba Japan mu ssematalo owookubiri kye baakola ku bizinga byabwe by'Okinawa, Tarawa, gundi Sarabachi n'ebirala, Abajapani ng'ekizinga baakisala ensozi beetegekera America singa eneebe balumbye. Basalira wano kuva wano we tuli mpaka Nateete wansi mu nsozi. Akugamba okuva erubaga paka Nateete ng'asaze olusozi nga bayise mu lusozi wansi. Ate ziri ensozi bayita local outcrop. Local outcrop z'ensozi nga erosion mukoka yajjako layer zino zonna ezanjazi ziri soft ne wasigala obugumu obwo nga olwazi. Kati zenjazi ezo Japan ebizinga byayo we byali Tarawa, olusozi lwa lwazi jinja. Kati omwo nga mwe baasima ttano kaakati awo weewali ekiyitibwa olutalo. W'otunulanga gundi Battle of Iwo Jima. Iwo Jima okulwana okwa America yalumba akazinga ka Iwo Jima balumba ne fire power etegambika. Amaato ng'ebikumi 200 gonna ne gadda mu distance ya kilometers nga 6 ne gaweereza ebikompola ku kizinga non stop ne bakikubira eddakiika. Kyonna nga kituntumuka mulira ekizinga.
ne wamanya kakati tumazeeko bonna abajapani abalirwanye kakati abamukono muyingire bava mu bwato bayingire nga abasajja balina mashini gani mutano wansi bo bamanyi bakubye ekizinga kyonna kiyidde tekukyali balwana nga basigaddeyo mu nsozi zaabwe. Amerika kwe kuleta ziri bomu namuzisa ate bomu namuzisa ate zo bazireeta batuuse ku mainland naye bino ebizinga bitalawa kilomita 605 okuva e Japan naye ng'omujapani alwanira eri okukamala. Waliyo baserikale batono nnyo naye nga Amerika okuwamba ekizinga wali okukaaba obujiji era batera okulaba Amerika balina ekibumbe kyabwe ekyo bakiyita flags of our father nga fulaga ya Amerika bagikutte abaserikale baagala okuwanika fulaga so ekizimbe bakibajjamu ekigundi ekiscalp kyamakulu nnyo flags of bajjukira abajapani abaafira ku kizinga Iwo Jima okuwanikayo bendera ya Amerika nga bakiwa ogira bwoti owanike ne bamunoga agira awanika abajapani nga bali mu tano z'omwo mu nsozi so kakati entalo bwezo naye baasi kubazo n'ebikomo ne balowooza baweddeyo kati ne Irani yaddira n'esima ensozi za Yesu ne babeera nga bayinamo bankers ziri bazisima nga ziri mu meters kumpi 8 kweyongerayo wansi mu nsozi mu nsozi banka buster ezo bomu za Amerika enene zigibiyu zitowa tani 14 kwe banka buster bagikuba esobola okugenda meters 6 nga olwo eri mu nkokoto obukokoto gye bayiyo obuyiyi naye ku lusozi olukaddiye olwolwazi omanyi abantu bayizo zonna ziba zanjaze waliyo ze bayita sedimentary rocks sedimentary rocks zensozi zaformingwa mukoka nayiwa ettaka ne lijjanga lyekata ne lyekatira kuli ne luzimba naye ng'ezo ziba nnafu nebeerayo metamorphic rocks kati nga olaba ogundi coral reefs n'ebirala oba nga olaba ez'ennyakashura ziba zitya metamorphic metamorphic zensozi ezibeera formed olwa pressure intensive pressure pressure najjanga anyiga olusozi eribadde ebbumba nerikola kye bayita brittle neriguma nnyo so kakati ensozi ezimu zaava ku metamorphosis nezijjanga naye nga teziba ngumu nnyo olusozi ezisinga okuba engumu ze bayita fire formed rocks oba igneous rocks nti olusozi olutabo okuva mu kowa y'ensi luwaguza olusozi ne luwanda omuliro we luwanda omuliro lava oyo oba omuliro ogwo ogujja gulina ebika bibiri waliwo kye bayita acidic lava ne basic lava. Acidic lava olusozi olutabo olwo lubeeramu acidi mungi lusobola okuwanda omuliro n'olaba piiki y'olusozi yonna neebuukako n'egweri okubwatuka kwokka n'amatu gayinza okubafa abali mu kilometers 5 okuva we luli kyaliko lwali 1883 mu Indonesia bagiyita Krakatoa Mountain Indonesia yes kwe kubwatuka okukyasinze mu byafaayo by'ensi olusozi lwabwatuka mountain Krakatoa kye yakola ensi kyokanga kasozi katonotono bwe kati naye kawanda nga n'abalw'ennyanja abali mu kilometers 2,000 okuba abali mu kilometers 600 eardrum zayatika abaliranye olwo abaali baliranyiwa kilometers bonna basaanawo abasenga akazinga konna kaasana Krakatoa yawanda omuliro ne gukola ekire ne gutumbira mu bbanga gundi wave amayengo g'okubwatuka kwago geetoloola ensi mu ssaawa emirundi egisukka mu 12 nga geetolodde ensi amayengo gokka gasibira n'eno Mozambique amayengo kiki kyogamba anti olusozi we lubwatuka gundi wabeerawo disturbance plates oba enjazi zenyeenya nga musisi bw'olaba musisi kaakati okwenyeenya kuleetera n'amayengo ku nnyanja okutandika leka naawe nga lusozi lumu luvudde mu mbeera Krakatoa omuntu yenna ateekemu Krakatoa volcanic eruption so olw'okwenyeenya olutabu luli nga lufubutukayo mu kowa y'ensi enjasi zino zonna zenyeenya ziti musisi amayengo ne galyoka gatandika n'olaba ejjengo eryagala okwenkana hafu ya Workers House gasibira paka eno Cape Town eno gatuuka Krakatoa lusozi lumu lwe luwanza omuliro
so kakati olutabo olwo oluba violent olw'amaanyi lubeera acidic lava olusozi lubeera ne sulfur mungi ne lutandika n'amaanyi ate basic lava acid taba mungi lwe lusozi oluwanda omunene era oyinza okulaba ba geologist bali awo ne kamera ne bakwata bulungi okunyoka ne kusooka kugira ne muvaayo omuke bugumu ne bakwata omuliro nga gujja kuvayo gukulukutanga obuugi obuyiika eyo zensinga okuba common n'olaba ne lukulukuta okuva wano paka mitiyana lusozi lukulukuta naye nga lujja luyita olutuuka ku kati etyeddene mu seconds nga gwonna gusiridde gutyo okwokya ng'olaba ekiriro ng'obuugi naye nga kyonna kyaka muliro oyo basic lava akulukuta ebbanga ddene ate alwawo okuwola kati bw'awola akola olusozi olugumu ennyo ye mabone yenna gwe tusala amayinja ago gonna gava mu nsozi bwezityo fire formed rocks ezaakolebwa okuva mu muliro kati luwola n'osanga nga buli kimu kyonna kisaanuusa emiti gyonna amayinja gonna gasaanu kigafuula ne kigafuula wamu kaakati nekimala ne kiwola ne kikola olusozi olugumu olwo olusozi zezikola kolansi ezo zonna igneous rocks fire formed kaakati omusajja waba n'olusozi bwe lutyo n'agenda alusima wansi ez'Uganda kikaaki ezisinga zonna zi mountain kadama agenda wano kuzina ez'ebukomera awo wonna ezo zolengera nga zonna teziriiko miti teziriiko nga beya rocks ezisinga ezo zonna ki ziba granite rocks oba igneous rocks zafomingibwa ku volcanicity lutabu lwe lwakulukuta ne luwola kati ezo ze basala ne bakola malamu ne tukola sandy dust n'ebirala byonna kuva mu nsozi ezo kaakati ensozi bwe zityo omusajja azisala nakansi kati bomu yo ne woogireeta n'okuba banka buster baasimye meters 8 banka buster weebeera mu nkokota esobola okukuba meters 6 nekka wansi nesesebbula ebiriyo byonna neeyabikira eyo nga ezo zigibiyo waliwo zigundi Moab Mars of all bombs ezo America bazikozesa bomu ziri za ntiisa nnene America inezo bomu enkambwe America balina baji era ne papa yavaayo n'ayomba yali papa oli eyakavaako aliwanda bende yali ani Antonio ye mumeri koli owa Argentina badogiriyo yaliko erinnya lye lyali eri Argentina bali ba France yali Francis eizo barazinga waliwo papa yali mu Germany we babeera mu gundi ya Afghanistan America utalo lwa Afghanistan we yagezeseza Mars of all bombs alabika yarazinga Mars of all bombs no bagiyita massive air ordnance blast bomb massive air ordnance blast bomb gye baleeta kati bo bagiyita Mars of all bombs Moab papa yavayo n'agamba naye mmwe nga bagikubye mu Afghanistan amawulire ne gawandiika America yakubye Mars of all bombs mu Afghanistan n'agamba muddira muti omuntu avaamu obulamu azaala abantu ne mumugeraganya n'ekyokulwanyisa mbu maama wa bombs kaakati we baakola eyo Mars of all bombs Russia nekola Fires of all bombs teyagala kamanyiro Fires of all bombs ng'ate esinga eno Moab obukoso erina Russia nayo yajja n'eyaayo America olwakola Moab ng'eri mu ttani nga 14 obuwanvu ng'eri mu fuuti kumpi nga 26 Russia nekola Fires of all bombs naye ate ya ttani nga 16 okusingawo kati bazikozesa okwabya bifortress oba empuku eziriwa bagisuula ezo baziyita gravity bombs ekana amaanyi amangi olwokuba bagisuulidde waggulu kaakati ate bagikola omutwe guno bagukola mu mabaati amagumu nti gusobola okuyingira guti ag'emmeeri ag'emmeeri naye wasiga si mmeeri yo wali amabaati agakola kati nga yingiri z'ennyonyi batagakozesa titanium yakola yingiri so kaakati lijja ne lifumita enjazi bomu eyo neeyingira kumpi meters nga 3 olw'okujja olwa speed gyeviriddeko mu bbanga nekuba olusozi neyingira kati wetuuka mu fuuti nga 3 neyabikira eyo n'olyokola bipapa gyo kaakati ze bakozesa kaakati newozikozesa ku mpuku za Iran nti eno GBU banka buster woogikuba ejja kukoma mu meters nga 6 eza esandika mu meters 8-10 okukka wansi so oba tolina kyozikozeeko kaakati abasajja babeera eyo empuku ezo baateekamu storage facilities mizairo zaabwe baziterekerayo ne bateekamu amafuta agakola mizairo kuba mizairo ezo ezisinga zitambula na liquid
propellant Yes. bakozesa liquid oxygen oba liquid hydrogen abantu abasinga tebamanyi omusajja addali twasomanga engeri gy'okyusa solid into liquid, liquid into gas, gas into liquid. Kati baddira omukka gwa oxygen ne bagufuna ne bamala ne bagufreezinga ne gukolamu nga ice. Kati ice oyo gwe bamerutinga n'akola amafuta ge gatambuza ebizungiriza ebyo n'ebiki gwe bayita liquid oxygen. Bw'okalaba kabeera ka green light blue nga kalabika bulungi mafuta ga oxygen nga tomanyi kijja kugakola kutambuza ne liquid hydrogen n'ebirala. So kakati amafuta gaabwe gali eyo mu mpuku bagati ba scientist bali eyo, generators bawa amasannyalaze ziri eyo, emmere balina kakati eyo gye bakolera ebyokulwanyisa byabwe. So kyebalayo tuwaga nti okukutula Iran kijja kuba kizibu. Beetegeeka misayo zaabwe ziri eri factory zikola ate nga balina ezisowa sites ezisukka kumpi ne 40 nga zonna zikola ebyokulwanyisa munda omwo mu Iran. Kakati bo we bagamba nti kakati okubye nga basirika olumala olutuuka essaawa yabwe gye baagala okulonkinga misayo obudde bwa kiro buziba ne ku makya ng'ebimotoka bivaayo nga bikuleetera ye Iran. Kati ekirala ekibadde mu lutalo luno abantu kye beerabidde nti Iran bakozesa environment yaabwe. Iran party esinga ddungu. Balina eddungu eddungu lyabwe ate liri so unforgiving. Mu nja z'akasana kangi eddungu likyovola nti America tebasobola kutwala amagye gano ge bakuŋŋaanyiza papasi yagonda naye si kulumba Iran nti n'okugiwamba. Papasi yakyo papasi ngenda gyogerako. So kakati eddungu eryo mulimu omusenyu abasajja bakola ekintu ne bateekako kisirabu ne kubeerako kwonna omusenyu. Gwe gy'olaba ddungu nga wansi eri waliyo launchers ezirookinga misayiro ng'emikolo gikolebwa wansi eyo. Nedda olutuuka essaawa nti yakuba budde ku makya ssaawa 10 tugenda kuweza Isirayiri nga byesitula biti nga byejjawo nga kisirayidinga nga kidda wali nga kino kivaayo misayiro ng'ezifubutukayo nga balyoka bakasuka zifubutukayo ku speed ziba zigenda bugenzi. Launcher ziri wansi eri gye bakolereza omuliro ne gutandika upthrust force neyo kesindika misayiro olawa ku mutwe nga yegeze baswinga nga kyezaawo nga kibikkawo kalimu omugenda okutwa mulabe obusofu nga mulaba ddungu musenyu bayina ebifo yes era abantu nebunya abatalaba ku videos bayina ebifo webityo natunulidde ne video nga abasajja bano nga kyegira bwekisibe nevayo nekizaawo ne obeera okyali wano n'ekirala ne kifubutukayo wali mu lubiri obeera okyali ekirala ne kifubutukayo ekatwe n'olaba eddungu lyonna nga livaamu misayiro. So kakati Trump wabagamba tutukubye launcher zonna zimalawo. Launcher Trump ze baali bamanyi ziri fixed ekifo kimu we basindikira misayiro oba bonna baleeta ebimotoka ebirina misayiro ne bisimba layini ne bisimbula awo baavaawo bakimanya nti bikubika. Kati ekimu kibeera wano kisirabu bayinza okuba baakuba bingi ate naye baali obyali station nga baakuba bingi ne basigaza bitono. Nedda bosi be baali abasiru kyolina okumanya satellite images zaali ziraga nti America bayungula amagye ennyonyi ziri ku readiness. Otunulira level ya activities eziba ku base za America ez'enjawulo n'omanya nti bano balina gye bagenda okulumba. Olutalo lwa Russia we lwatandikira ng'erumba Ukraine amawanga ga Europe gaalaja nadda Russia mobilization gye mukoze muli kuki tife tetugenda kulumba Ukraine. Russia naye naye agamba Ukraine n'omwetekeke amagye Russia gemobilizing activities yes zirabika balaba ebimotoka balaba ebiki balaba ebikinaga. So kakati na bano Iran baali bamaze satellite images nga zibalaga base ya wano set ya readiness bakompeyalinga ebifaananyi ne balaba ennaku 3 emabega wabaddeyo ebimotoka 3 kati biri 4 we tutunula tulengera abantu bali busy beko lwaki baali balumba kyekijjawo surprise ya America nti Iran tekoze nyolosi tikyebakola bano bakimanya. Kakati ne Iran bakimanya nti no wano bwe buzibu kati ebimotoka byonna yes ebimu babikubye ebyavangayo okukuba n'ebirabye bali bataddawo mu open ebisigadde byonna ne babikweka eyo wansi. So zezimu ku factors zireetedde Iran okuba nti ekya surviving ne surprising buli dakika misayiro zijja launcher zirookinga Trump n'abagamba launcher ziweddewo. Era n'abyeko akatambi akamu baazanye Trump n'alabye akatambi ako nga Trump atudde waati ku maapu ya Iran n'akwata ennyonyi ye n'engalo ze buno obutoyi bw'abaana n'akatambuza bw'ati n'akoona byonna ebiryawo n'amala n'agenda wa press briefing. Bano bawangudde mbamanye basale ndalinze baweddewo ebyokulwanyisa byonna abikubye ali wano mofi.
so akulaga kiki nti ali wano yakulaga biwedde naye nga basajja bakyalina baali beeteekateeka so kaakati ku kino ekyokuleeta amagye America lwaki yeevuddemu nti no tuleeta amagye tugende ku ground yes abantu bano singa atandika okubasomesa ku bibinja by'amagye America byeyungudde fe abasize nga twetegeeza entalo omanyirawo ekigendererwa n'omanya nti kiteekwa kuba kino 82 oba 82nd battalion gye baleese eno yatandika okukola mu Sematala asooka 1917 eno battalion omulimu ogwayo ebeeramu ba paratroopers paratroopers bakozesa ennyonyi eziri designed nga zo zikozesebwa ku gundi eyo bali mu battalion eyo balina ennyonyi zaabwe era battalion eyo y'emu ku ze baatulugunyiza Somalia eyo gye baaleka ku motoka babakulula be bamu ku abo Abamerika nti yeeyo buli lwogiraba omanya bagenda kukola operation eri risike sometimes operations zibeera behind enemies line nti abasirikale baliwa bali kaluma twagala mu kuba ekifo kiriwa nti Kampala balina okubayisa kuba awo wonna abasirikale ba Uganda babayisewo mujje mu kuba Kampala wano so abo bakola mission eziri behind enemies line oba okulumba fortress oba ebifo ebiri heavily guarded baga katulumbaawo gwe mulimu gwabwe America ebejjeyo enjala ziri ezisembayo no balina nenda naye wano abo be basobola mission eno ti emirimu egyabwe bakira ku miguwa baleeta helicopter zaabwe ne bakka bulungi yes balina bi helicopter nga byo biri designed kola mulimu ogwo lwaki nti helicopter ezikolawo zirina kubeera light nga sinzito nnyo abantu banda bakkirira kuzi parachute najja nagisikabwa nakka bakomando bali abatuufu ayina beneti wano era buli lwolaba babaleeta omanya bazze kukola surgical operation balina ekitundu kye bazze okuwamba oba okudestroyinga bagende era buli lwobalaba ku ddwaniro omanya mugenda okunyumirwawo ekiyitibwa essasi bigenda kuseka kuba yonna gye bakoze operations zibadde za njawulo bakola operation e Grenada bakoze operation mu mawanga mangi mu second world wabo balina omulimu munene eyo brigade so omulimu ogwabwe kugira balina helicopter zaabwe balina bi SH-60 ebyo ebinyonyi babireeta bisobola n'okuleeta ekyo ekisobola n'okuleeteramu tanka helicopter nereeteramu tanka zaayo nga 2 ne bajja ne bamanya twagala kugwa ku Oludi Kampala ennyonyi nejja neerandinga ne tanka zaabwe ba paratrooper ne bagwa ne basalako ekifo kyonna emmundu neetandika okuvuga bafiiridde mu bbanga twegamba America egenda kuyingira mu Iran munda si kuyingira mu gusekere munda munda kijja kuba kizibu tebajja wabula balina ekizinga kye baagala Trump ayagala akolerawo success nga bwe yakola ku Medulo agamba olutuke tuwambye wano olutalo luwedde naye si Iran yonna agamba je tegalina kigasobola kola ku Iran tumazeemu amaanyi badima mu America wano azze bwefuke bakomando baligiri abemige Vietnam balina mitwalo 59 ne batawamba Vietnam Iran osuubira giwamba neyo population y'amache neye namba okuwamba Iran balina okuyungulanga miliyoni emu n'ekitu kati oyagala gamba America n'ennaku zino nnafu kweri eriwa eyali mu Vietnam anti ne Vietnam yeri ate nnafu ku Iran yakati kyolina okumanya America ekula mu tekinologi n'abalabe bakula abalabe bayo America ekula mu tekinologi level Vietnam gyaliko yali so crude and rudimentary baali bubi nnyo naye ne bagiremwa yes lwa effort z'amawanga gano ga Russia ga China gaani abantu kye banda mayininga wano teri luta America lujja kuyingira mu Russia amuleke bajja kumubeera ku kagere buli ddakiika China bamuleke so kaakati eno brigade wejja omulimu gwayo gwe baagala kuba balinayo balese abasirikale nga mutwalo then baleteyo nenda abagita expeditionary force waone eyo yekola ki zino zonna bakola kye bayita amphibious warfare oba amphibious landing amphibious warfare nti mukola mutya nti mulumba ekitundu nga mujja kukozesa obwengula mukozesa amazzi ate mutekeyo ne ground force ejeri okutaka gye muyita land sea and what
and air ya amphibious land, sea and air. Nti ate kyekijja okubasobosa okuwamba ekitundu ekyo kye mwagala. Eno bagikozesa si kulwana lutalo luno luli jeno. Bakulumba mu buli mbeera. Balina kitundu kye baagala kuwamba. Naye olw'okuba nti no baagala okukudominatinga. Balina okukozesa obwengula, balina okukozesa amazzi, balina okukozesa n'ettaka. Eyo gye bayita Amerika. Si yokka yekikola n'amanga amala gakikola. Eyo gye bayita Amerika. Kati wa mu Iran agenda kuguwulira nti. Era wano we tujja okulabira ku mmundu wano. Kuba ne Iran teteredde. Kuba amphibious landing season nti ziba successful. Tebakikulimba. Bungereza bakola amphibious landing 1915 okuwamba gali gundi Constantinople ekibuga kya Turkey. Amagye agamu gava mu Gurisa wa Genisi ne gayingirawo okusaidi ya Turkey ku Mediterranean. Amala ne bajjira mu nnyonyi. Era wali kuba kwa amphibious landing mukozesa ebintu nga bisatu. Ekisookera ddala heavy bombardment. Mulina okukuba ekitundu bomu eziwera missile mulabe nti mukkakanya omulabe. So era banaaba bakulunda ekitundu kya Iran ogenda kulaba missile ezigenda okukolebwawo. Naye nga ne balumbye nja kulaga nabo si be bangu. Batya. Tujja kulabawo. So kaakati America erina okuleeta amphibious landing tiwaggulu tulina ennyonyi ezidesigned okukola ogwo. Wekituuka ku mazzi balina okukozesa first of all waliwo emmeeri zaabwe ziringa mmeeri nga bbiri. Waliwo gye bayita USS Tripoli. USS Tripoli. Eno amphibious aircraft oba battleship. Eryato lino baalikola lyawukanako okugana amalala amanene. Lyo sidde nnyo lisitowa ttani nga 4,000. Era obuwanvu liri mu meters nga 260 ebisaawe by'omupiira 2 n'ekitundu. Naye nga ttonoko ku gano ga Gerald Ford ne ga Lincoln. Naye nga lyo omulimu gwalyo tino baagukola tino lisobola okusemberera ekitundu we mwagala. We lisembera ne basobola balina access nti balina engeri eyo gye basobola okuyita ku mazzi nti lilandinga eri ebimotoka ne bivaamu. Kati lino lyomulimu gwayo ku transportinga byakulwanyisa kago ku transportinga n'okukuba likuba nti muddire eryato lisembere ku mwalo we wabeera wala balina engeri gye bakola artificial bridge ne bakolawo bridge ebimotoka ne biyitako ne bijja ne birala. Ebyo nti ekitegeeza tanka bajja kusobola okuziyingizaawo. Olwo baagala okuwamba ekizinga kya Iran wenkugamba we bayinza okutagetinga bayingizeewo tanka. Abasirikale bayingirewo. Then amaato amatono nago galina okulumba aga sipiidi galumbe. Ekitegeeza balina okwengejinga omulabe nga ku mazzi bakuba. Then waggulu ennyonyi zireete baparatrupa nga bakunkumusedda ku kizinga ebundu etandika okuvuga. So ya amphibious landing gye baagala okukola. Enteekateeka ya Amerika gye yagala okukola. Yereseza abasirikale bano. Naye kigenda nno kunyumira omuntu alaba olutalo. Ffe tujja kubanyonnyola. Wana Iran eyinza okuba genda kugiggwa. Tegagenda giggwa kuba ekigendera kya Amerika si kyakukwatako kitundu kyonna ekya Iran nti no bakirumbe. Bamanyi obusobozi obwo tebabusobola kati. Lwaki obanyooma? Nedda si kubanyooma nti entalo zino zonna ojja n'otunulira advantages kizoolina. Nti ttale yino oba topography oba enkula y'ekitundu ekufuukira ekizibu. Kyansozi, museetwe, bibira ki? Kyansozi. Saidi ne saidi waliyo ensozi. Tanka zino zijja kwetaaga okutambula. Katugeze basitadde nga ku Victoria basitadde Luzira ku amaato we gakomye. Zirina okutambula. Tanka tejja kulinnya lusozi luwanvu nga kumpi Erigoni. Ebala egweri etandika okugwa ku bibuga. Ku coast eya west we wali Zagros Mountain. Ensozi zino ranges ziba mpanvu. Wano n'okuyise Kalamoja. Olusozi lumu. Ate ezo range ezo omutwe olaba Lwenzori. Ovuga Lwenzori okuva Fort n'otuuka e Kasese ng'okyali ku Lwenzori. Those are ranges. Omalako omutwe oguddako ze ranges. Kati eri tanka ejja kulinnyawo. Eza mulina sitwalira ku nnyonyi muzisuula eri nga musussa ensozi. Ku fire power ya Iran ne defense system ze bakyalina babakubye. Nze ndowooza babadde bakibaze nga baategera amaanyi ga Iran weeyimiridde. Naye kati wano ebyokulwanyisa byeyina defense system zaayo
biweddewo bikendedde kati ne bwe tukka olosa ye Irani yazireeta ziri mu kibbaawo nti ozirabako gwe okubezibwewo ayinza okuba yali tezirina naye njukira ezimu baazikuba nti naye olutalo lwa njawulo omanyi bikago planes ebibadde birandinga mu Irani ebbanga eryo lyonna kuva China kuva Russia balina aganyonyi ago ga Irishin ganyonyi ganene nnyo gatika ebintu nga Amerika ebadde ebireka ne biyingira ate Amerika yagambye nti nebigaana bagambye Amerika nti ekontrolinga obwengula bwa Irani bwonna nti no buli kimu gwe jangu okikole baagaana ebintu ebiva e Russia ani akulimba Russia gyogaana okimanyi bagaana balina obusobozi bagambye nti no biyita mu luguudo nti no traffic eri wali Russia ejja kugamba nsenyonyi nsiba ndabe amaato ga Russia bagakwatire France ebyokulwanyisa ne babikwata nga byakulwanyisa byali byaba byebakutte mabegawo kebera no amaato ge babadde bajja babowa agasinga g'amafuta agaki ebisoba diplomasi owona okwata eya Russia ajja kukwata naye eryammwe wona okuba ennyonyi yajja kuba naye eyammwe eyikula ennyo bewala n'ennyonyi za Amerika zitwala eyikula ino ebintu ebyokulwanyisa yes so kakati Russia Amerika bitwala lwakuba super power ye ya ate Russia yes super power motokooli bwe bagamba ani akulimba bali abasajja so bayina state eya balance kyokola nona akikola wokola kino reciprocal onkuddisa bw'okuba kino nja kikuba bw'okwata ya America we bakwatanga abasiri bambega ba Russia mu America ne Russia ekwata abalaba yabakwata bangi abo benkana so kakati Russia wona okuba obeera ate gwe alabikanga aguresa odidde gwanga eriri nani Beringarent Beringarent lye gwanga eriri ati wo wizanaza enani Beringarent lye gwanga eritali mu lutalo so kakati Russia gamba siri mu lutalo ennyonyi zange wakutte yaki wakubye yaki then ata obeera ogenda okuescalatinga wayidawo okazi y'olutalo so kakati ennyonyi zijja ne zirandinga ne Russia ziraba zijja ne Poland newa mangama naga kale ffe katubirinde ku ddwaniro mu mubireete so kakati baso kakati n'obuyambi bungi babuwa Russia epakira ebyokulwanyisa mu Iran China eyiwa muli babiweereza kasirise babiweereza ennyonyi zijja baleeta ennyonyi mwene mulanga ennyonyi ez'emigugu nga n'emulimu ebyo zijja so kakati singa America ntino baali bataddewo no flying zone nga bafunye obuso tino bakuba buli kimu ekijjawo no flying zone si nnyangu olina okuba ng'owambye obwengula ng'osanyaza eggwanga lino lyonna nti ennyonyi zibeerayo nezinda buli nnyonyi ejja nesituka nezigikuba buli ejja nesituka naye wano ositula ennyonyi yo abasajja ne bagikuba olina okuwamba gw'oyinako obuyinza kati nga balibya omuwambye militarire ng'omaze okumukakkanya takyalina busobozi bukuba nnyonyi zo osobola mumuwamba kuba naye ate omuwamba bwakukuba omuwamba ositula bwakusitula era ennyonyi ezikuba Irani zigenda ne bajja ne bazirokinga nezijja speed nesuula bomu neziyitamu nezigenda nazo zityawo olina okukozesa speed ne accuracy zijja nezena tugenda kubawa nti state house nezisuula neziyitawo nezigenda sibiranga eggulu nezeyongerayo wezibasigazaamu bomu ate nezikola rawundi endala nezikuba nezigenda nezisirika ne balinda olulala kyawukana na wano nti no flying zone nti ennyonyi zikyali Libya buli kimu tewali akukuba nako tulimba nnyo twali bawagizi be Gaddafi yatulimba nnyo Gaddafi yalimba yagenda na trusting abazungu n'ava ku yatulaga kirimaanyi wano nga tumutya yali tasobola batukubide kuba Gaddafi yali badde kirimaanyi singa yalinako support y'amaanyi naye Biden Russia yali ekyalina ebizibu byayo babakwata by surprise ne batandika Arab Spring says kyovola nti no Arab Spring zatuuka nazo ne zikoma nga amawanga galabuse bwe musula gavumenti zibakwano baffe Syria ne kigaana Russia ne deployinga ne wambako ettundu lyayo nga ewali base yayo na America Syria ne kigaana so Arab Springs ne zikoma okusuula zi gavumenti nga bayita mu kwekalakasa ne basiyiga kati we mugamba mugisuule nga bayingizaayo bagundi bawegina baani bonna gefuka civil ng'ekiri Sudan kakati police nebanga bakiremesa yes kakati wano America ekibaleeseza amagye gano ag'okutaka nti baagala kuwamba kazinga ka Irani bakayita Kaji Island kalimuki akazinga kano kali mu kilometers nga 20 okuva ku coast ya Irani mu Persian Gulf kazinga kanene bulungi
kuba obuwanvu kaliko kilometers nga 6 n'obunene kilometers nga 5. South Plaza kalina square kilometers nga 30. Kali awo kalinga akabuga 20. akabuga kampijaawo. Aha, bwe katyo. Akazinga kano it's a rock outcrop. So bwe wagambye obusozi nga buli beya tebuliko nnyo ttaka tebuliko kali awo kasigala lwazi. Naye lwakuba nti si lwazi nga zino ezaffe kali lwazi ze bayita coral reefs. Coral reefs gundi dead marine animals. Nti mu nyanja omwo mubeeramu obusozi obukovu biki ebintu ebyo bingi mubeeramu marine kakati buli amayengo lwe galeeta ne gayiwa ku coast ne gongera ne gayiwa obwasookayo wansi emyaka nga3 we bayiwa kungu bijja binyiga ebya wansi ne bikola olwazi olugumu naye nga lwa coral reefs. So mwe bajja kati ng'ekenyero mwe bajja bambuli cement n'ebirala byonna ebyo weebi kakati lwe ke kazinga kano. Akazinga kano okuvira ddaku eyali kabaka wa Iran Shapa Hirev yali kabaka yali akozesebwa Iran era kampuni yali American Oil be batandika akazinga kano. Kyova America kabaluma ne Iran ebaluma bateekayo sente zaabwe. America amakampuni agasinga ag'omu Europe gonna ag'amafuta America bagayina mu shares. Kati wotuna gundi uramuko yesinga mu nsi okukola uramuko njirabe Saudi okufa abana sente bazifuna mu dola mu twalo ko mu nsi yonna yesinga okola revenue mu mafuta okumala emyaka ng'ena uramuko. Naye uramuko kigwayo kitya Arabia American Oil Company shares singa za America. Kakati nene ye Iran be baali bakikoze nga ye yatandika akazinga ako nga amafuta gonna ag'omu Iran agasinga awo we gasibira deni abantu ne gatwala pipes eziri wali ezitagamba kikabuka. Kakati akazinga America kebala tyakiri tu Iran tujinuubule tuwamba akazinga ako fe tutandika controlling amafuta ago tuze sente eyagala ezakazinga kati amafuta egenda kubeega gajjawa ngegajja mu Iran era agano gajjayo ukundi kuba amafuta agamu gali mu nnyanja so basobola okutandika ne bagamba nti kale waliwo wano katulaninga ezimu ku zireeta amafuta oba sekyo ensekkiriza ensendala okuwamba gino netwala n'ebintu byayo. This is a jungle law yetya law of the jungle tino wamaanyi batugamba neda si survival naye wano jungoism law of the jungle nti it's the right of the stronger to devour the destiny of the weaker. Dembe ly'owamaanyi okumira oba okumalawo ekifo ky'oyo omunafu teeka lya kibira nti empologoma ya dembe okulya engabi eri olubuto nga tebagyebu oba negisonyiwa oba neryako ekisambi nerekawo owamaanyi yasalawo destiny y'omunafu. Kakati America kyekozesa ge mateeka galiwo kakati international laws zifudde nti sovereignty y'eggwanga nti non-aggression mu bitabo kisoma kirala naye seetambula ku law of the jungle kakati wetambulira Russia alumba Ukraine UN General Assembly nemugamba vayo security council nemugamba nti aveyo n'atavaayo Israeli alumba Gaza nemukayana ndaba akuba Beirut ogifiirako ali ku Beirut awo nawo bagenda kuwambawo Abaisraeli entalo esinga zeerwana emaliza expandinze kati erwana kuwamba nsi zijjedani kyekigendera bagisuuza busuuza baagala kukola gundi empire yaabwe etwaliramu nene ebitundu bya Egypt Sinai ne gundi Nile Delta Israeli nga tulina ogirabuukirira kakati nejja netwala eno ebitundu bya Saudi Arabia byonna babyagala ne bajja batwala okuba kye bayita Levant tebalina budde bo bagamba eyo yensi eyasuubizibwa jjajjaabwe Ibulayimu so neyo balina okugitwala naye ate bebaluma nabo bali bamuyita jjajjaabwe bano we bagamba balina right ennyo ani ne bali bagamba jjajja waabwe kati awo wewali obuzu naye kikulu bano bo balina bomu balina ki kati bajja kufutiza bali so kakati Lebanon awo baagala okutuukira ddala kola gonde Return River eryawo so ne mu 2006 era baawamba ebitundu bya Lebanon eyo bakyagalako nnyo naye ku luno ate ekyenjawulo kye bakoze tebalinga 2006 ku luno bakolera ddala okukubira ddala ebibuga byonna bisaanewo naye bakoze Gaza baalagira nako bannange ebifo bwe biti mutambule era bakozesa bomu ez'enjawulo zi phosphorus bombs bakozesa naye teryaboogerako anti baamaanyi nagambye jungle law teryaboogerako
so kaakati awo wonna baagala Lebanon yo bajja gikuba nnyo Iran batandise okuvaavaako nalamya mwaka akakodyo Israel yakoze akakodyo k'omulwanyi omulungi Iran yebadde ewaga abantu bano kati nga bwetyerwanako ono katumufutize nga tulyamutaaliza yerwanako tugire kye tugize so bajja kumaliza nga batutewaawo square kilometers eziyinza okuwera ng'omutwalo gumu mu 1200 okwagala okwenkana nga Rwanda kumpi awo bajja kuwawo olaba gundi Return River eviira ddala eno nga ku Mediterranean nejjanga erinnya waggulu Southern Lebanon ate byebitundu ebibodalize ne Israel yabyagala dde ebyo seyinza okwagala mu lutalo ne kosadi sense ine eddembe lye expanding akastoba n'amaanyi buli lutalo lwakuba n'asuuza ng'ekyawamba nga Amerika esirika ekize ensezi zino okwerwanako okwetakuluza ku Israel era watali ekyo obulabe sijja kuba na bw'amaanyi ne ba Saudi Arabia tebali safe bakyali wano mu kugiwagira tebali safe onaku lujja kukyegambye kakati nkuba bujja kukya batuuke bafune ensonga tebamalisa kata ne bamala ne bagikuba ate ng'ate be bagikuuma bajja kufuna ensonga gye beekwasa so kasoomulaba omwana ajjanga ggwawo Iran yabafuukidde akayinja ki mu ngato so okutwalizamu baagala kaji Ireland nti akazinga ako bakeetaaga bakontrolinga amafuta awo oba si ekyo baba nga tebasobodde kugakozesa basaleko Iran sente zeefuna mu mafuta kuba kanfulumizaamu kumpi 90% y'amafuta ga Iran gonna gayita awo ekitegeeza bakiyita starving the beast obajja ku starvinga Iran ekyo kyekimu ku kyebaaga so kati operation eno yona wootuna amagye ge baleese ne amphibious landing oba warfare gye baagala okukola baagala baparatroopers bajje babuuke mu ennyonyi zibale bayinza okulumbisa helikopita nnyingi naye nayo kijja kubaamu obuzibu kuba Iran gye balumba sige mawanga gano amalala era zikuba ayo ojja kuwulira ekinaabaawo nga tuwulira ennyonyi zaayise nga nseenene baazikubye ate Iran yeeweredde dda nti amawanga Amerika gyegenda osinziira okujja okumpamba ngenda kubesasuza kegeza okuyumba ekizinga ekyo kuba erimo siraikira okuva UAE oba Qatar be balinaanye nnyo era be bali ready okwakisaputinga nti Amerika balina okufuna base batekeyo ennyonyi zaabwe balyoke beetegeke amaato galyoke galumbe then abalumbe naye ekyo kiyinza okuba ekyobula kuba ne Iran ebalaba ate ebadde kuba base so okutwaliza amu noona akyali gambolingi wakugezaako naye nga kirabira dda Trump yali agadde akozese chances afune waganyi naye wini nange kasozi nkusibudde kale bane kamba sibulirwa wano tubagamba nti nno tutambudde okuva gye twatandikidde olutalo oluwulidde lwa Iran nze Nurdin Ntege anoonya ekigimusa nakugambye bakiyita Fatiso ekigimusa kya Fatiso emmwanyi olusuku ne muwogo bangambye teekamu ofune ku muwogo mimonde kya mitwalo 7 gyokka kira 25 nkubira ku simu gyolabaawo 0701 558563 ofune ekigimusa kino tutambula buli nnyo ne mwami Kasozi twogera ku nsonga ez'enjawulo lumunja kujja nalabyewo omusajja ampa eby'enjawulo naŋŋamba Amerika eno ezo erimba abantu okumala ebbanga ddene Kasozi wenjagala tukomewo mu maaso eyo ba mwezi nga mulamba mu maaso egamba yasooka okufuna omuntu yagenda ku mwezi bagamba tekinologi yali luddawa eyamukuba ebifaananyi yali luddawa ebizibu biri awo ani yakube yagenda ku mwezi gwe bagambe yasookayo n'amukuba ebifaananyi Amerika yayagala nnyo okuwangula olutalo lwa propaganda eragensi awaawo naye ebibuuzo tosobola kubanga kompyuta ezaaliwo nga n'essaawa y'okumukono kati esinga okuba ne tekinologi kakati ani yabakuba ebifaananyi ate nno nze nina mukwano gwange ali US captain magye ga Amerika naye yaŋŋamba abaddeko ne mutabani wa Armstrong Neil Armstrong mutabani we Malcolm era yagendayo ne maka gaabwe Ohio n'agenda era ng'olaba ebifaananyi bya Armstrong byonna naye mutabani we Malcolm yamugamba buli lwe nabuuzanga taata ddala mwalandinga ku mwezi yayombanga buyombo okitegedde tujja kukomawo awo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mweraba